bakulisizayo nnyo mukumulamu okwo katwe yongereyo nga tulaba ekyama ekirimu black seed oba habat sauda alimibwa era gosobola kusanga kwa ku prof by research nga bwe mbagambye mu kitundu ekisooka nti habat sauda ono alina amannya mangi nnyo era tega kubuzaabuzanga naye kisinga okuba ekikulu gy'emiganyulo gye tumufunamu ng'okozeseza butto oba black seed oil obanga okozeseza ensigo zennyini sinakindi ng'okozeseza ensaano lwaki tulina ebintu bisatu bino abamisiri n'abawalabu n'abazungu n'abayindi bamumansa ku byokulya naddala abantu abakulu naye kati ku baana abato kiyinza okutabeera kyangu omwana tannabafuna mannyo bulungi naye oyagala aganyulwe mu birungo ebiri mu habat sauda nga mwe muli thymoquinone nigeroni ebirungo ebyo ebiyamba okusitula abasirikale baffe n'okutaasa obutofaali obutavunda n'obutalwala kati omwana omuto ayinza okukalubizibwa katosoomu kwa oil n'abalwadde abalwadde kubanga oluusi taba na maanyi gagaaya kati oil abamwango oba oyinza okugamba nti muntu waffe omusigo kale kamukufunira ensaano byonna bikola bulungi nnyo tewali kigaana naye nga bwe nabagamba nti oluusi oil ayanguwa okuyingira mu mubiri kubanga yayitawo buyisi kubanga emmere gy'olya omubiri gugigaayagaaya nga gukozesa olubuto ne gukolamu ki oil ekyo ne kiyingira oba kye tuyita chime kati bwogwa oil tegutawaana gukkiriza pass naye kati ensigo ate balina ozidigestinga n'olwekyo oil akola bulungi naye ng'ekintu singa okuba ekikulu osobola bigula byonna ebisatu n'oba n'ensaano n'oba n'ensigo wamu ne oil n'okuba overdose si overdose nti okozeseza bingi nikigamba nti ngugumidde bulungi nnyo kubanga ovakedo nga bwe mutumulaba naye tusobola okuba naye mu nsaano ng'ensigo oba oil oba ekibala kyennyini era byonna osobola obisanga ku prof by research ne habat sauda nakyo bwe kiri nga tuzzeyo ku mugaso ogukulu omulala oguli mu habat sauda nga nabbi muhammad okusaasira n'emirembe ebibeere ku ibiye era n'ekitabo kya isaaya essuula ya 28 olunyiriri lwa 27 byogera ku habat sauda ono habat sauda ono akola ki asitula abasirikale b'omubiri abasirikale bano ab'omubiri balungi nnyo kubanga bw'oba nabo obulwadde tebukuyiikiriza bantu balwala n'alwala omusujja aba yakawona omusujja ogw'ensiri malaria typhoid najja aba yakawona typhoid enziku nejja aba yakawona enziku ate kabootongo ate muli bazibu nnyo luma ne mumwana nti muzira bambi afuka alekaana omusulo gumuyisa bubi naye kati osobola okwekwata habat sauda ku kyayiwo nga kwomuteeka oba black seed ajja kuyamba okusitula abasirikale ne bakadde baffe ababadde ku nzijanjaba eya kemo wamaanyi kemo akutula enviiri anafuya kemo oli kugamba omuntu bw'aba nga teyeteekateeka bulungi mu byendabirira kemo si wa mmere naye kati abantu abali ku nzijanjaba ey'amaanyi naddala abayindi babawa nnyo habat sauda ono oba black seed babawa nnyo black seed ono naaba nga gwakozesa kugamba mu lulimi oluna science oba olufamakolojo tugamba ali chemo protective akuyamba okulaba nti enzijanjaba tekukuba wansi akutaasa nnyo kubanga kirungo kya nigeron china kiri antioxidant it is a powerful antioxidant n'olwekyo gwe eyakasooka okutulaba tukugamba tutya ti yono habat sauda bwafaanana era ensigo eno soo gisimba ne tujugula buli kiro tujugula emitwalo ebiri tumugula emitwalo ebiri alimu akasente kubanga ddagala lya maanyi n'ebitabo ebitukuvu byogera ku nsigo zino ne oil ava mu nsigo zino era mu mbeera yemu nga bwe nabagambye abantu baffe abagwa ensimbu ensimbu yeeyongedde amasanyalaze g'obwongo tegakyabalansinga amasanyalaze kati galimu short circuit sortinga oba short circuit
oba short circuit ngabo mukitero bita ngatinga olaba masanyaze ga umeme kati bubanga tegawera bulungi radio giteekako nevako no giteekako nevako tegamala masanyaze tegakola ki nabantu obwongo bukozesa masanyaze ago mutwe zebaita waves electrical waves gakozesa obwongo era bukozesa neurotransmitters ebirungo nga dopamine ekirete sanyo ekiri mu mukona acetylcholine ekirungo ekyo ekiri mu rosemary tuyina ebirungo bingi nnyo serotonin ali mu mwenyango oba stinging nettle kati eyo mbeera yeemu obwongo busobola okukozesa naye ate obwongo bukozesanya amasanyalaze kyovula bwoli ayimba nti n'okwatako ze nenkyamuka kitegeeza ki nti obwongo bufunye amasanyalaze omukwatako bukwasi n'akyamuka tolaba ne bapasita akwata ku muntu masanyalaze ne gamuyitamu ag'obwongo abadde alemadde n'ayimuka n'atambula ye kisoboka kasitono abanga mukkiriza mwabira abanga ebyamagero Nabi Isa yabikolanga oba Yesu Kristo kwata ku muntu muzibe nala kubanga masanyaze gava mu bwongo ne gayita mu muscles oba ebinywa bya maso ne bibere rectified ebibadde byesibye nga bikonzi bini n'amaguru we gatyo kati amasanyaze begabanga matono ngovako ngolalamba logweri nga otandika okwesika nga bakuwujja bakuwujja ofuna oxygen amasanyalaze gaddemu gadde ku nnomo nga bw'olaba aga umeme begaba matono TV teraga radio tekola firiji tekola pasi tekola ne balubu tezaaka naffe abantu amasanyalaze begaba matono ag'obwongo tosobola kulya tosobola kutambula obeera unconscious ne kati habati sauda mulungi nnyo habati sauda bamukozesa nnyo okuyamba abantu abeesikaaba abafugwa ensimbu abana abato ayamba ku bwongo kubanga aina properties ezo kati ngabo olabye nti aina ebirungo nga nigeron ebiyamba okutereza amasanyalaze kyobala abayindi bamwekwata muyindi omusanga amansa kuvaza endiirwa enva endiirwa ezo vegetables ebyo kalonji tabula kumere ya bayindi naba warabu bwe batyo ni wabali ya kubus mama sako habati sauda no Rachel oba bakozesa oiro wabati sauda mumbere yo habati sauda dagala lya amanyi nyo era ligena nokutuyamba ku dokoli dokoli lifuse dokoli thyroid thyroid ezimbye ne bafuna goita wakati waliwo edokoli ly'omunda waliwo n'ery'ebweru thyroxine homoni eyo tekyamala bulungi nnyo omuntu naaba nga ali deficient ate obulwadde bw'edokoli buleeta obukambwe ala osanga omukyala era gwe wegendereza abantu abalwala amalokooli baba bakambwe tebateesa bavaako mangu bakiyita irritability they are easily irritated nyiga mangu bambi ate olusi nenyana gamba zinakoze ekyo nenga mbeera ya homoni eya thyroxine ne kati banaffe era kyovula abayindi tebalwala nnyo dokooli ngaffe abaddugavu muno mulimu nakyo ayodini nakyo ayodini ayamba okuziza endwadde z'eddokooli n'olwekyo habati sauda muteke ku mazzi gonywa gabuguma muteke mu nva tutekako black acid otase dokoli kubanga dokoli leta mood swings ngojeko kuleta metabolic issues to muntu atuka ngatacha asobola kumenya amenya mmere bulungi nagejja nnyo nazimba amaaso sina kindi nabanga yekyawa kati abati sauda bikola ko tolinda kulwala tandikirawo ensigo weziri ku prof by research oyiro wali insano weri ejja kuyamba ku bulwadde bw'eddooko oli okubuziyiza wamu n'embeera ey'omulwadde okulaba nti asobola mukozesa n'ayambako bulungi nnyo bintu bino biri studied si mboozi z'amalwa abati sauda waffe mulungi nnyo eri abalina obuzibu bwa brain damage nga weerabirabira nnyo omanya aluminiyamu
Sofia zetu fumbida mu za aluminium. E baba gamba ati Sofia za aluminium. Muzivuya kote mukiriza twetaga stainless. Nidanga bola ba distiller za fe ni machine za fe. Za stainless. Era kamba we mukajaribu ako kamula bati sauda. Kande temo kano ka machine ka fa katandikibwako. Jukira ke kakamula ne mwanyi. Ee kamule muko kantono wano. Allah. Chitunga chendo mola. Laba oira wa bati sauda wa ika. Santu ziri wano wazira me mwa bati sauda. Ateno sampolo. Otsono tani ka business eno. No korera abantu original. Nge chintu chiri original. Chitunga chikenkufu. Laba ka oira omutindo ka bulaka. Bagamba bulaka is beautiful. Che chino cha twogera ko. Chino cho. Bino bikeke. Osoro biwe nkokozo nezitalwala nezibannamu o kanso kenkomao katika nono kenka mudde omugabite yesera katigwa mulade wa sukari sukari atatesti atenga akuletela okulanga bulichoja kibanga mitayimbwa metallic test piuma yuma test nefa teka ko kabati sauda kolijinare katika noka kalipiwa kuchikumi kuchikumi aina pressure haka kanya ni pressure nite mufa yoka nokange ngabwe mbikamula bwe biti nange namwe mwemba parking ila sina chituongera mpiwa temwetaga preservative chitirivu habat sauda mugabi tesera ajita taji womya Allah muja kuja mwegulire wamwe habati sauda abalade ba pressure abalusazi abalade ba sukari abalemedwa kusiba abaina simanya kokola bali ku treatment abaina echegundi virus kuyagala mubiri guddewo HIV obulwadde bwa mukenenya ngabuku kenenya we no fuka mukene chidi atabala chidi atasigadde waka mumwe kwa habati sauda nabi yatugama chajanda bendwadde zona okuja kwa kufana obukadde kale bwe mba mpulide chintu bwe kityo nga ne science achikoze ko research nakiriza lwaje sewa muhabati sauda kanewe taliko overdose gwoteka mama tonda atano mu chikopo cha mazo agabugumo ba wansukolulimi nenze nze kagusunda nze kagunze kabikola kanewe tekuli overdose bwade zonna okuja kwa kufana obukadde. Bye-bye.